bambi Ramadan mubiru Ramadan yakoze bulungi nnyo nasanyuse era senadde na nnyingi nani mwaddeko n'okusinga kaawo niye kye yankoze kimu kye challenges ate yaddidde tinze nalaze abantu nalaze ngo omwoyo gw'omuzadde okwagazisa omwana ne kiyakoze nti kirungi okusima kwe naye na challenge wenna muwadde ate naddira bye yavuze nabo namba emu ne namba 3 kwa yadde namba 2 ate n'atola kuze muwadde n'agenda ng'abawa ekyo kyandaze kyankubye wala nti oyo mwana abawa yanjawulo kosi omwana tasobola kufaanana na munne era abazadde bayita nnyo abaana kye babagamba mugende wajjajja mu kyalo oluusi message bazijja wajjajja mu kyalo bwe basinga okuwaabirira ennyo nti ono akeera ku makya n'akola emirimu n'ayoza ebintu omanya nti ki ne wabaawo oliye nga buli wa ssaawa akeera agenda kuzannya mupiira kitegedde najja n'emmere n'akola ki bw'ali anaalekaawo essowaani kitegezo yatalina ki talina mpisa nabwe kityo nange mu baana bange tebasobola kwenkana kubanga waliwo ate n'embeera gye batuukamu abaana nga tebeeyagala ng'abaana olina kulwana ekyo tekiri mu famire zaffe zokka kibeera ne mu famire endala zonna ng'oli tayagala munne naye nga tewali ekyonsonga ng'oli tayagala ddibwako ng'oli tayagala muganda muwala kitegedde naye kimala ne kivaawo singa ggwe oba okirwanyisizza nimanya nze kitammwe nze mbazaala ate mbaagaliza kyenkanyi ofuba kulaba nga oba obawa obakola ki obannyonnyola oba nti gwe twala kino gwe twala kino ono muwadde olw'okuba mukulu wo kitegedde ono muwadde olw'okuba nti yakuddako gwe mukanda wo alina kubeera baaba omwami alina kubeera talina kuba musajja alina kuba mwami Sophie Nantongo nno ffe tulina emikwano egyaffe nze nsanga ne Samisa Kisimakula nga nyinza n'omusika amatu ninga gwe ate tosobola dde omusembererako n'omukwata wadde ku kitogi naye nze musika okutu ate nakkiriza najja nangamba aji osuubiriza galamira tuzannya nnyo tuli mu mbeera ennungi ffe tulina enjawulo naddala abantu abayitako mu Eagles tulina embeera gye bayita ey'ekyalo eyo ey'ekifala ey'enyamu ey'ekifala ne tukuyisaako ze Range Rover ebizimbe netubigula nga gwogamba oyofala so kakati kiŋŋamba nze Sophie Nantongo she's my best friend naye nze Sophie simyako busibu nyinza okireeterera mu fane gundi nti nze nabadde I was joking nali nti njoking nga omuntu yali joke tuzanyazanya ng'abayimbi nze bwansanga ng'amaze okuyimba nga ngamba Haruna genda kuyimbira ani nga bonna mbadde mbalese mbayiyeyiye genda oyo noone kale kati gwe olwokuba tokiwulira nze nkiwulira ne mmanya nti byebyo byaffe naye gwe akiwulidde ng'ate tomanyi kusaaga gwolowooza nti aba nti obodde naye tewaliwo kantu konna nakikola bukozi ate era wetudda ne mu ddiini eddiini tekkiriza kubeera ng'okwata ndi ku gundi come on eddiini tekkiriza kukwata mukyala musiraamu mu ngalo nga si mukazi we